on ITV. Abanafu abatuliisa n'abatulaba mbaniriza nnyo mu mawulire kaffe kano akamanyitwa nga Tokambuusa nga yenze Musaacha eyatambusa ebikere okufa wali Empaale n'enkamanira wano e Bukanda. Olunaku lwa leero tulina amawulire akookya oluvannyuma lwa bafubuka okumaliriza okulonda kuli okwabattemu eppukumu. Tufunyeeyo amawulire akookya ku mmeeza ya ITV nga kigamba nti waliwo omu ku banene eyasase ettiiro okuva mu ttiiro erimu ate n'agenda mu ttiiro etala. ITV eyokeddeko n'omunene ono era katubuulire amannya ge. Amannya nze Kasujja Ronald musomesa neyanziza okunkyazaako nate mu studio za iRadio ne ITV. Ssebo mukulu Kasuucha, okulonda kw'abafubuka okuweete olowooza kuba tekutya? Naye kubadde kwa mirembe nnyo, kubadde kwa bwerufu nnyo, era demokrasi eyeyolese leero abadde wa kika kya waggulu. Kiki ekyakuwaliriza okufa mu ttiiro erimu n'oyingira mu ttiiro etala? Gubadde muyago gwa people power. Ebyalo bimeka kwe byowulira muli eri byolaba nga aba people power be babiwanguute? Kyalo okwange kwenzaalibwa abavubuka aba people power bawangudde 100 ku 100. Ne kibeera kye kimu mu Buyikwe ttawuni, ne kibeera kye kimu emisinde. Ekibiina ky'owakira kyakoze kitya mu kamyufu kano ak'abafubuka? Wegamba weesanga nga ekibiina kiri mu buyinza kigenze kirondererayo bulondererezi. Kiki ekireetedde abafubuka aba people power mu ndowoozayo okubeera nga bakose bulungi nnyo mu kalulu kano akaweete? Ng'abavubuka ba people power balaze okwettanira okw'omuggundo. Makesi kikoowa abo abali mu ttiiro lye wasase okufaamu? Balina okulekeraawo okulwanira ebifo bya waggulu bakomewo ku gurawundi, baseetinga gurawundi. Olowooza lwaki abafubuka tebakyayagala okubatekeerera? Kuno kubadde kuggula maaso nti abavubuka balina eddoboozi eryabwe. Abavubuka tebakyayagala kubasalirawo, wabula beetaaga omuntu agenda okumanya obwetaavu bwabwe. Lwaki naawe wasaseewo okufa mu ttiiro ly'obaate owakira ate n'oyingira mu ttiiro etala? Eddoboozi lye bazze nalyo Kasujja va mu kamyufu, va mu kalulu. Muli olowooza nti okukukoba mu kamyufu kwabatenga okukulyamu luli olwayuta? Eno ntudde mu kkooti ya Piraato gye bakomereramu Yesu. Kati oyo eyakuliitemu olukwe omwakalisa ki? Akomererwe, teri kumuwolereza. Olowooza akamwako si ke kakuwatteyo mu kamyufu? Kyava mu kamwa kange nti nvudde mu kamyufu, Katumba oyiseewo. Ne Yesu Kristo mu byawandiikibwa kiraga nti nno bamutundamu ffeeza. Olowooza kwe ne Yesu mulina bye mufaanakanya? Natundibwa, naliibwamu olukwe bannakibiina kyempeereza ebbanga. Amawulire kabadde kayitingana nti noweekase ku kibiina kiri ekyawanguute. Lye eggulire ettuufu nti nava mu kamyufu aka NRM. Naye tubuulire ensonga atala lwaki wasase ettiiro? Ng'ekibiina ekyange kyenzikiririzaamu kyempeererezaamu ebbanga kingobaganyizza. Kati bwe bakukobye wase mu people power, mu FTC oba mu TP? Independent, kubanga kansala togenda wereza beenali mu bukka. Nze akalumbadde nkasaba abantu bonna. Nina mobilizer wange ku munaana bamwita muzeyiziwa. Tajja wa TP nnyo. Aha, awo kati nze Musaacha kwe Kasuucha nkulabanga ebyafuute mu kalulu. Mbagumya nkyali mu kalulu akobwa kansala ku Buyikwe Town Council nga nkiikirira Buyikwe Wadi ebyalo 3: Lubanyi, Nalubabwe ne Kyamabaale.
This is ITV Uganda.